aba commenting aba sharing ngabo bale college abakola evening shift mwenda mwe bali ledala ate abakola night shift nga to basina mwe bali nyoba bali ledala abakola chintu echo temujango oko bwemala no college chintu echo mukalozo kalero kengedo bamba one chikulo jide to simple video ngena kolele sawo mu nga njogera esawo mba wesimu za mwe mwogere kanta ndike na kalozo kalero akalozo kalero njara kagende liba na Uganda mwenda bule mujoli oboli mu Uganda oboli mu Africa oboli mu Asia oboli mu America oboli Canada oboli mu Europe kana kalozo kako fena tuandi badde tusobola okubanga tuli mu nsi yaffe tetuandi yagadde no tubuuza waje tuva era tudayo ddi naye ekitulemesa okubeera mu nsi yaffe olw'ensonga nti ebyenfuna si birungi ebyobufuzi si birungi ate atukomekereza nga tumaze otulina okuddayo waka naye judayo wa embeera yaayo teredde nti embeera tenaterera ngenda kusaba nti okwogera ku nsonga ezikwatakana ku nsi yo kikakataka kubanga dembe lyabeewanga mu masemateeka wa Uganda kwa wenango oyina essimu eya buyonjo totya kuteekayo feesi yo kubanga bw'otateekayo feesi tomanyi nti oli serious ngenda kusaba comrade yenango oli mu diaspora kozesa essimu yo okulwanirira ensi yo totya kubanga ky'oyogera kiri mateeka as long as towemudde oba tosiwuusa empisa kyonna ky'okola kiri mateeka Uganda yo tulina ojirinwanira nga tennalemererwa kutulwanira nkiddamu lwanirira eggwanga lyo ng'eggwanga terinalemererwa kulwanirira olw'ensonga bwe nakulemererwa okulwanirira nawe ejja kuvaamu osigale ng'ate oli momboze mu nsi gy'oli nga ne wakati kyasobola kuddayo njala kugamba tuli mu buwambe ffenna nawe gy'oli gye waddukira tolowooza nti oli bulungi eri bannansi baayo buli lunaku abakeera okomplaininga eri abagwira be bayita ba foreigners oba migrants nengo ina oba gy'osiboka kati oba okoye kuwulira ekigambo kye bayita foreigners or migrants lwanirira eggwanga lyo naawe oddeyo ewammwe osobole oba bazze wo bayita ba migrants oba ba foreigners njala kugamba saagala oddemu kwewugguusa simenda passport ya America nine ya Canada nine ya Bungereza nine ya Europe nine ya ni no you are called a migrant or a foreigner nengo ina gy'ova ewammwe lwanirira ensi yo ng'ensi yo tennazitowerera kulwanirira nkiddamu kozesa essimu yo okulwanirira ensi yo ng'ensi yo tennakoowa kulwanirira kubanga bw'eneeka okulwanira kabaka kuweddeko n'olw'ensonga eyo buli muntu ali mu diaspora oba wafulumye oba wayingidde twala obuvunaanyizibwa lumbuye si ye nannyini Uganda lumbuye olwaliro wendi enkya asobola okuvaawo bakomrade aboogera essaawa zino we bali enkya basobola okuvaawo President of Rwanda Kyagulanyi Ssentamu leero waali enkya asobola okuvaawo oba omuntu yena asobola okuvaawo bwe tuvaawo ng'ensi esigala awo nedda twetaaga abantu abagenda okulwanirira ensi eyo mu bulungi oba mu bubi teweenyooma buli kintu osobola okukikola ffe tetwazaalibwa nga tukola ebintu bino wabula olw'obulimi lw'eggwanga lyaffe y'ensonga lwaki twesanga tukola ekintu kino nga nfundikira mu kalowoozo kaleero saagala muntu yenna akusiriwaze nga bwe mpulira bitambuza ku social media ne ku mainstream media ekyo kiba kyabo gwagwanyo kyabo batutu omuntu akuze mu myaka oba omuntu najina kugatu lwa Kyagulanyi Ssentamu akolera NRM kati n'ombuuza babanga Robert Kyagulanyi Ssentamu akolera NRM ate lwaki ofuba nnyo okulemesa emirimu Kyagulanyi gy'akola egya NRM ng'ate omulwanyisa ng'emirimu gy'akola gya NRM bali nga tiwandibadde otuleka oba omuleka n'akola emirimu gya NRM obanga agyawagira kati ngenda kugamba ebibozibozi batambuza nti Kyagulanyi akozesa akolera NRM naye ate akugamba ekigambo ekyo alwana nnyo Kyagulanyi amuteeke wansi kati ate lwaki alwanyo Kyagulanyi amuteeke wansi ng'ate akolera NRM kitegeeza nti abantu bano politics balimu wakikadde nnyo oyo reverse psychology twamukoowa bw'obanga owulira oli musajja nnyo ng'owulira nti oyagala eggwanga lyo muve mbigambo by'okubuzaabuza abantu teri mukulembeze wa kyabufuzi atadde Museveni ku bunkenke nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ovanga ku musajja ayuyiza Museveni n'atuuka n'okugamba nti yanziba akawuti kibangawo ovanga ku musajja ajeeyo n'ayanika obwereere n'obuziina bw'abasajja abadde bayita ab'ebyobufuzi abawakanya gavumenti ne beeraga nti bawagira gavumenti ne bava ku kuleko ne bava ku kuyoko kulwanyisa Museveni ate balwanyisa Kyagulanyi kennyini ne bagamba nti ba ebaki ate balunda luvuganya kyenkugamba lwanirira ensi yo ng'ensi yo tennakoowa kulwanirira kubanga bw'eneeka okulwanira munnange ojja kuba okifudde oba ojja kuba ng'okifuuye okizza munda kikabadde akalowoozo kaleero tugeze ku kimulalo kye.
Mbalamusizako mwenna abanyumirwa programu yange okwetola ensi yonna n'abanyumirwa ekigwaloji buli lunaku lwembanzo oddo okibatuusaako. Era ekigwaloji kya leero nno ngenda kibawa naye. Amu kiyinza obbanyiiza, amu kiyinza obbaggula amaaso, amu kiyinza obbaleetera ekintabuli ky'ebirowoozo nga mukyakirowoozaako n'oluvannyuma mujja kitegeera kituufu. Ngenda kijja mu lugero olugamba nti ebiyita ekiro wattu ne Kabaka yeetikka. Ebiyita ekiro wattu ne Kabaka yeetikka. Lwaki nkugambye nti ebiyita ekiro ne Kabaka yeetikka? Ebiseera ebisinga mu matumbi budde eyo ebintu bingi ebitambula mu matumbi budde. Ng'owummuzza engalabiyo nga weebase, ng'oyinza okuwoza nti abantu bakola misana, wattu ebintu ebisinga obungi bikolebwa kiro mu nzikiza. Lwaki bikolebwa kiro mu nzikiza? Emisana kyangu nnyo omuntu okutegeera enfaanana yo n'endabika n'agagundi namulabye. Naye ekiro kiba kizibu nnyo okwetegereza omuntu. Ebiseera ebisinga okwetegereza omuntu, gwe atamanyi butya bwetegereza omuntu, omuntu bw'oba omuva mu maaso, omulaba obwenyi buno. Bw'omulaba obwenyi, oba omwetegereza omuvudde mu maaso. Bw'omulaba mu sayidi zino zombi, eya kkono oba eya ddyo, osobola omulaba luno oludda lw'omutwe n'omanya nti oyo gundi oba luno olwa kkono. Bw'omuvudde mabega osobola omulaba enkoona eno n'omanya nti oyo gundi. Bw'oba omuvudde mabega osobola omulaba zino entumbatumba, osobola omulaba omugongo n'engeri gy'anyaamuukamu ng'asaawula embaliga oba enkobogo n'omanya nti oyo gundi. Naye ekiro kizibu nnyo okutegeera omuntu, y'ensonga lwaki bagamba nti ebiyita ekiro ne Kabaka yeetikka. Watujja ekigwaloji kya leero. Ensi nga bw'ogiraba wattu si bw'etambula. Ensi etambula ku bikokujju. Lwaki etambula ku bikokujju? Gw'omunnange kye bakutiisa okukola ate abala kye basinga okukola. Gwe kye bakutiisa okukola abala kye basinga okukola. Ndi wano okutegeeza mwannyinaze muganda wange nti emisana abantu bangi bavumirira embeera oba ensinza ey'obuwangwa n'ennono. Nti emisana abantu bangi bavumirira ensinza ey'obuwangwa n'ennono. Naye lwaki nkugamba obuwangwa n'ennono? Ebintu biri ebintu bibiri. Waliwo obuwangwa n'ennono owaffe, owabaganda, owabanyolo, owabatolo, owabuli kimu. Naye ate waliwo ne kye tuyita amajinni ago nago gye gali. Kati njogera ku buwangwa n'ennono bwe njagala okwongera mu butegere bulungi nnyo. Emisana ttuku abantu bangi nnyo beegaana okuba nti bakkiririza mu nkola ey'obuwangwa n'ennono. Wattu bwe buziba abantu bano be basinga ate okubeera mu nkola ey'obuwangwa n'ennono. Wano we tugambira nti anaakugoba ku nswa akugamba toli omulalu, gw'olumala okuweta ekkoona ng'adda ng'abojjerera ye ng'afuna ky'ayagala, gwe ng'otambula njala kubanga ye aba amaze okugobako. Njala tukutegeeza gwe muganda wange yenna ali eyo. Ekisinga okutawaanya bakaddugala nga naffe bannayuganda mwe tuli, tuyina emiziziko mingi nnyo gye twerabira nti bintu bitono nnyo bye tulina okukola okubeera mu bulamu obwa bulijjo. Wattu ne tweyuna ebifo ebikyamu mwe tutasobola kufunira bujjanjabi na kutegeera kiki kye tulina. Omuddugavu bw'omanya ensibuko yo obuvuna obuddo ojja kwetegerera era ojja kumanya okusinga okuteeka mu kintu ky'otajja kutegeera. Abantu bangi nnyo emisana bagamba nti bo tebeesembereza nzikiriza yaffe ya kiddugavu, naye ate ekiro munnange basiiba batambula nga bali mu kusinza n'okusamira n'okutereeza embeera zaabwe ez'obuntu nga bayita mbulombolombo n'ennono era bakifunyeemu nnyo. Y'ensonga lwaki nti ekiro abantu batambula. Lwaki teweebuuzaako abatambula ekiro baabakola mulimu ki? Ky'ekibuuzo. Abantu abasinga okusamira be batuyita bannabyabufuzi, politicians. Bannabyabufuzi ebitundu 99 ku buli 10 bano basamira okukira nga gwe b'osuubira. Era ekibabeeza mu ofiisi zaabwe, ekibabeeza mu paliamenti, ekibabeeza mu ofiisi zonna oba minisito baani, basinziira ku kuweyamo n'okusaba n'okusamira kwababeerako buli luvannyuma lwa nnaku oba ewiiki. Bano bakikola kyo bannabyabufuzi abasinga obungi basamize okuva waggulu ku Museveni okutuuka ku kansala w'ero C3 n'ekikyamana de C1 bonna basamize tebakulya ssente. Tugenze ku bannaddiini. Ngenda kutegeeza gwe ky'otamanyi
nti bannaddiini abasinga obungi mu ggwanga Uganda emisana akugamba nti munnaddiini wabula ekiro ne bagenda beyunira ensinza ey'obuwangwa n'ennono nabo okusigala mu yafesi ze balimu nabumu okufuna amaanyi agakola ebyo bakola nga bali mu kusinza ng'ate baganda basinza Katonda. Ekyo nakyo agamba nti okiwakanya, genda okyonenyerezeeko ojja kitegeera. Ne bannaddiini naye buno eddiini esinga okukola ebintu bino y'eddiini ey'abannaffe be tuyita ba born again Christians be basinga okukola ekigambo kino. Tugenze watu mbasobozi ate kyekiri mbasobozi munnange ekitokota sikisandikire. Ebitundu kikumi ku kikumi abasuubuzi omuli abasajja n'abakazi emirimu gyabwe bizinensi zaabwe ziyimiriddewo ku mbeera ya buwangwa na nnono era nga kino bakimanyi bulungi nnyo buli musuubuzi yenna ku buli kikumi ebitundu 99 ku buli kikumi bonna basinza ensinza ey'obuwangwa n'ennono bwe bakuumidde bizinensi zaabwe n'okutambuza bizinensi zaabwe. Ekyo nakyo mukitegedde. Tugenze kubemuyita ba celebrities. Ba celebrities mwe muli abayimbi, abazanyi ba katemba, abazanyi ba comedy. Naffe kenyini abogezi ku mitimbagano abasinga obungi. Abasinga obungi bano bonnange bantu ba buwangwa na nnono era gye bajja amaanyi ago ge mulage bakozesa y'ensonga lwaki nti bakugatti abayimbi balogo naye nga te si balogo. Wabula basinza obuwangwa n'ennono kuba bamanyi nti amaanyi gonna gye balina okugajja balina gajja eyo. Ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Ebintu bino byonna babikola okusigala nga bamaanyi, basigala mu ofiisi zaabwe, bafuna ssente, bafuna obukuumi, ate bo besiga kye babakola. Wabula ebintu bino birimu emirundi ebiri. Obuwangwa n'ennono mu nsinze yaffe ekiddugavu tebulina buzibu. Wabula obuwangwa obulimu amajinni oba okusaddaako musayi gw'omuntu nkuwa amagezi muganda wange, tokwatanga ssente yo yonna n'ogende ew'omusawo omuganda oba omusoga oba omunyolo oba omutoolo oba omuluuli oba ani n'akugamba nti munnange saddaako omuntu oba munnange ndeetera ekintu gundi, oyo togendanga. Eyo baweeretedde wekulidde kayinja oba wekulidde akabazi kuguru. Nkiddamu buli wogendanga ku musawo omuganga oba omuganda oba omuki n'asukka ku mbuzi, ku ndiga, ku nkoko oba n'asukka ku nte n'akusaba ebitasobola kusoboka dduka misinde totegana. Empewo zaffe ez'ekiddugavu tezikolagana musaayi gw'abantu. Nkiddamu empewo z'abaddugavu oba empewo zaffe ez'ekinnansi tezisukka bisolo okusaddaaka. Kasaba kutumanga omutwe gw'omuntu oba olulimi lw'omuntu oba bitundu by'ekyama by'omuntu oba omuntu omulamba, nkugambye dduka kubanga ebyo byamalogo ebya sitaani ebitasobola kubeerawo lubeerera nga byo byetaaga kiriwo ssaawa ezo bwe kiggwaawo ebisigadde gw'ogenda obinyumiza. Kati ekikolo gikyaliro nkikugambye nti abantu bano bonna bakugamba nti toli ensuwa naye ate abakuga toli ensuwa toli omulalu naye ng'ate bwagga toli omulalu bwabaga nti anaakugoba ku nsuwa ga toli omulalu negoba ovako kiswa ekyo ye ng'atandika okubujjaliza. Omutegedde bulungi nnyo amufundikidde ngira atandike vidiyo y'olwaleero. Vidiyo y'olwaleero ngira gitandika bwe nti era ndowooza ntandise bulungi nnyo. Ekigulo gikiri kyesifundikidde ndowooza nja kiddamu ku lunaku lwa Sande nkibanyonyole bungi ekigulo gikyolwayo nja kibanyonyola ku Sande ne katika tutandike bwe tuti. Muno mwe tukolera vidiyo zino nzola nkikola olw'omukaaga olw'okusatu olw'okutaano lwa Sande mpozi ng'addewo ekyetaagisa. Watu twogera ebigambo bingi nnyo naye ndabagamba nti ebigambo bye twogera eriyo be bisanyusa, eriyo ababyewuunya, eriyo be binyiiza, ate wattu eriyo bye bazuukusa. Kati tugenda kukola kintu kimu kyonna kye mwagala nti twogere bye mwagala okuwulira nedda kubanga tetumanyi mutuufu y'ani omukyamu y'ani. Bwe tuba tukola programu zino
tetuba na producers wana ba editors no rensho nga tugeze kizula nti Uganda information ni buwe tesu wala kufuruma ku radio wako TV katifu ntujia kumitimba nga ntujogira nga kuhino kuwela katifu wawulila nga chikoseza information ni watu furumie watu jogende kumuganda o wa mukazi wo oba mwami wo oba mwana wo gonori yange kunyiziza tetusobola kwetondera kubanga abantu obetogedde kwa manga tomanyi mirimu kije bakola era tomanyi lwaki batuuse bali abantu abamba ina saint nga basse bantu abantu abamba ina saint nga amaze kunyiza bantu abamba ina saint okuba before bali nga bayine mirimu mchafu je bakola nga tajja kuganti nkola mulimu guno kati tuba tuzule mirimu je bakola tujjo jogerako ate gwe wefulo mukambo nnyo kiba kitegeza ati chokola bato chimanyi wabula ebisere bisinga nga tonna yomba soko manye ekintu kyogerako kitufu tukimanyi nti mu Uganda ebintu bino wammanga bisinga obata wanya era bibireesa obuzi mu Uganda bye biri wano wammanga ennaku zomu ziri 20 ezakuka ku mwezi ogwomwere mwaka 2024 ze zino ze zimu ku nsonga lwaki omuddugavu nga ne munnayuganda mumutwalidde tulina ebizibu ffe kennyini bye tweretse bye tusobola kutunulamu era y'ensonga lwaki Uganda na baddugavu tukyali mabega ekisokera dada kubuli baddugavu kikumi bosanga nkida kubuli baddugavu kikumi bosanga abaddugavu ebitundu 85 kubuli kikumi tebaagaliza baddugavu bannaabwe kirizo bagana kuli baddugavu kikumi bosanga abaddugavu 85 kubuli kikumi tebaagaliza baddugavu bannaabwe kikirize oba kigane kirunga Saudi nti Uganda Kenya Tanzania wabula nkikoze nga kiri jjeru ebitundu 85 kubuli kikumi abaddugavu tebaagaliza baddugavu bannaabwe kiriza oba gaana enkwe ezenge ezili mbaddugavu ekigambo nkwe nyongerako enge enkwe muzimanyi bulungi nenge mujimanyi katinga tekigambo ngatebigambo bine bifuka enkwe ezenge abaddugavu ebitundu nsanvu ku buli kikumi oba musanze wa bali n'enkwe ezenge enkwe ezenge njogera eri banna Uganda naye nkikoze general eri abaddugavu kubanga eri no komite z'abaddugavu z'otuukamu nga mulina kala yemu naye nga era neeta kwagaliza ebitundu nsanvu ku buli kikumi abaddugavu balina enkwe ezenge ekyo mukitegedde bulungi nnyo obunnanfuusi ebitundu 9 ku buli kikumi abaddugavu balina obunnanfuusi beekyusa beefuula ebitundu 9 ku buli kikumi abaddugavu beefuula tugenze maaso ebitundu 8 ku buli kikumi abaddugavu tebayimirira ku mazima gaabwe ebitundu 8 ku buli kikumi abaddugavu tebayimirira ku mazima era nga amazima gano gabakaayira nnyo yensonga lwaki osanga mu Uganda nti a TV presenter, a radio presenter, a politician, businessman or businesswoman or any religious leader can be good at telling lies. So when we come out to counter those lies, nekibaluma nnyo. Nenga bo bwe babaliyimba tebasuubira nti eri abantu bategera okusinga bo ebitundu ku 8 ku buli kikumi abaddugavu tebayimirira ku mazima ate amazima gabakaluubiriza nnyo okwogera amazima gabalukubiriza nnyo okwogera
Ero jewe gendezi omuntu ayogera amazima achaibwa nnyo wabula omuntu ayogera olimba ata asuutibwa nnyo. Nina ye oya musuuta olunaku lwamukozeeko ekikolo n'ategeera nti yamukozeeko ekikolo lwategeera nti amazima galuma oba lwategeera nti obulimba bubisi. Mufunye bulungi nnyo. Ekirwadde ekiruma bannayuganda n'abaddugavu abalala mu nsi yonna ku bitundu 95 ku buli 10 bakayita akanyoomonyoomo okunyooma. Omwana w'omuddugavu kaddugala nga nze kkala yange bwendi wattu tunyooma. Tunyooma. Omuddugavu wonna w'omusanga munyoomi anyooma. Amusinga amunyooma. Gwe yenkana naye amunyooma. Nkiddamu amusinga omuntu amusinga amunyooma. Omuntu gwe yenkana naye amunyooma. Nekyatasobola oba ne gwatasobola amunyooma. Gwe kimulemera lwaki lyayonoona. Those are the principles of the black race around the world okunyooma. Kikirize oba kigaane abaddugavu wonna mu nsi yonna ebitundu 95 ku buli 10 si banyoomi balwadde. Ate tebakkiriza defeat. Akulaga nti agenda kunyooma n'omuprovinga nti kyakunyoomeddemu kikyamu kimusingamu n'agamba at least ffena tukiyonoone. Okulemererwa bonoona. Okulemererwa y'ensonga lwaki Omuganda yagamba nti mukyala munno bw'akusinga obulungi watu tomuyita colorite. Musajja munno bw'akusinga ekigere watu togiyita njofu. Kati ekizibu kye tuyita ffenna abaddugavu across the globe tulina ekirwadde ky'okunyoomanyooma kino. Tunyooma nnyo. Ne gw'osinga akunyooma, akusinga akunyooma, okwebuuza kizibu kyaffe, lwaki lyalemererwa n'ayonoona bwonoonyi, kye kizibu ky'abaddugavu abasinga obungi mu nsi yonna. Ensonga endala, bagiyita okweyagaliza, self-interest. Omwana w'akaddugala okwetoola ensi yonna yeeyagaliza naye ate okwetuusaako okweyagaliza kiba kizibu nnyo. I wish I'm the one in that office. But you have all the qualities which can lead you to be in that office? No. So why do you pretend that you can be in that office? Okweyagaliza kintu kye kisinga okuluma abaddugavu. Kyatasobola akyeyagaliza. Tasoka kwebuuza ngenda kifuna ntya. Kati bwe buzibu tulina nti twagala nnyo okweyagaliza nene kye tasobola kweyagaliza ate nakyo tukyolola bwonoonyi. So kye kizibu kye tulina eky'okweyagaliza oba kye tuyita okweya kye tuyita self-interest mu Luganda. Wali wava olugero olugamba nti tewali alumirirwa nga talina kigendererwa. Ntera nnyo bagamba ng'ofunye ekizibu osooka ng'okubuuza ku mutima gwo n'obwongo bwo n'omubiri be bantu basatu. Omuntu nomu human being oyina abantu basatu b'okukonsultinga. Oyina okukonsultinga omutwe gwo, olina okukonsultinga omutima gwo n'omubiri gwo before you involved in a third party or a fourth party. Omubiri gwo gwe gukola ekintu ky'oba osazeewo. Omutima gwo n'obwongo bwe budiscussi nga ky'ogenda okukola olyoke okola ekintu ekyo nga tonnayingizawo muntu. Olw'ensonga nti mu kweyagaliza omuddugavu kantana yamuwa 10 ku 10 okweyagaliza. Mbuuza lwaki? Tokolanga ensobi ng'ofunye ekizibu n'opapala sooka otule omanye ekizibu nkivuddemu ntya nga tonnabuuza muntu mulala. Olw'ensonga ojja kufuna ekizibu okibuulireko omuntu omubuuze ekizibu kino nkivuddemu ntya.
omuntu oyo gw'ogambye ekizibu ekyo ajja kukozesa omukisa ogwo gw'okuba nti gw'oli vulnerable in that situation ye kululwa kifuule added advantage eri ekintu kyabadde agala olalongo kyobadde oyina ng'okimulemesezza oba onfuna bulungi simanyi. Before you invite anyone to help you during your trying moments, first consult your heart, your brain, and you solve those problems before you consult anyone. Because the moment you consult someone to help you or to solve that problem, human beings are not easy to understand. Someone will use that chance or opportunity to achieve what he or she has been looking all along from you. So webuzenga ku mutima gwo n'obuwongo bwo n'omubiri gwo nga tonayita muntu mulala kuyamba, kubanga abaddugavu tuyina ekigambo kyetuta self interest, tweyagaliza nnyo okusinga bannaffe. Ekyo nakyo mukitegedde, kambi fundikireyo mubimaleyo bulungi mubitegeere. Bwe mmala okutegeeza ebigambo byonna, njala kuzzaayo otegeere ekintu kino. Ku miwendo gye mbadde mpa abaddugavu bonna gye balimu, wattu mulimu abantu nga bali a 99% blessed, nga tebalina butaagaliza, nga tebalina nkwe, tebalina bunnanfuusi, nga n'amazima bagoogera nga bagalina okwogerwa, tebalina kanyoomonyoomo, ate nga buli kimu bakikola nga bwe kiri. Awo ku kikumi kuliko abantu 20. Era abantu abo kizibu nnyo okubasanga, wabula bwoba obasanze bazibu nnyo baakutegeera. Lwaki bazibu nnyo baakutegeera? Olw'ensonga baba bazibu nnyo okusikiriza okuyingira mu kizibu kyo. Lwaki? Olw'ensonga beekengera ekiyinza okuva mu butasiima bwo, kubanga ebiseera ebisinga abantu abamu babayamba, bwe bamala okuyamba n'ova mu kizibu ate akuyambe n'omulaba kyamulinga salambu eri ensenke n'otunga n'okugamba nti singa tewanyamba ne nsigala mu kizibu kyange. So kati abantu bano bazibu nnyo baakusikiriza kuyingira mu bizibu byaffe. Ero jeteke nzi omuntu oyo ali perfect mu nsonga zenjogeddeko, bwamala okuyamba n'otuuka bulungi w'otuuse, they ever disappear, they don't stay there to be congratulated or to be appreciated. Munfune bulungi nnyo omuntu ng'ali perfect bino byonna ebintu abirina, bwaba amaze okuyamba tasigalawo nti omupraising nti webalekola ate singa sigwe sandibadde wololo. No, the moment they finish their mission to help, they just disappear from nowhere ne bagenda, kubanga bamanyi nti gwe bw'oyinza okuva mu kuyambibwa ate n'omufuukira ekizibu. Kati abantu abasinga obungi awo babula bubuzi, ndowooza okitegedde. Si bangu baakusinkana gye bali, ekibakozesa ekintu ekyo bakimanyi nti abantu amu okubayamba tayamba lwakuba nti alina kyagenda okukufunamu. No, akuyamba buyambi ku lwa Katonda. Asobola okukusuza, asobola okukuliisa, asobola okukuwa ssente enkalu, asobola okukuwa buli kimu kye weetaaga mu bulamu obwo nga talina kyagenda kusuubira kigenda kukuvaamu omuddize. Era ebiseera ebisinga abantu abo ne bw'ogamba nti omusasula olw'ekikolwa kye yakkoledde, akugamba nange nedda nakikoze ku lwa Katonda. Weewalanga nnyo omuntu akuyambe n'atandika okwesoma, oyo si muyambi. No, abantu bangi bayambiddwa wabula nga n'amuyambye tayogeddeeko nti nayamba gundi, oyo gwe bayita omuyambi. Tuvudde waawo. Kati bannayuganda mwenna ndi wano bategeeza, oba oli mwana muto, oba oli musajja mukulu, oba oli Uganda, oba oli mu diaspora, buno bakabukakatako
Uganda tefunangako bukulembeze bwakuchusa mu mirembe tekibangawo. Obukulembeze bubadde bwakuwambanga kuyiwa musayi n'okutuka olwaleero. Era nga bwe yakugamba nti ayagala obukulembeze alina okumakinga sure nti ayiwa musayi, which is not right. Obukulembeze bulondebwa bulondebwa. Bannayuganda mwenna, nga Uganda tena tukowa kutuyamba, kutuwanirira, twandirwanidde eggwanga eryo. Watuogerero olwaleero, omukulu Norbert Mao yamaze dda okusomera essiga efuzi lye tuyita cabinet, ebirowoozo byamutumiddwa Mukama we Yoweri Tibaabulwa eby'okujja obuyinza ku Bannayuganda okulonda abakulembeze baabwe nga omukulembeze alondebwa mu Paliyamenti. Kino kyonna kijjawo eddembe lya Bannayuganda n'okuba nti Museveni ayagala kweremeza mu buyinza n'okufuula famire nti egenda okufuga Uganda olubeerera lwonna. Mao ono yatuuse n'okwogera ebigambo bino byengedde okubaddamu olwali tusimbule vidiyo gye mbadde muyina okulinda. Yayogedde ebigambo bino. Waabanga ddala ayagala okufuga Uganda abeere wa mazima akolejje mu kifo ky'okuzimba ekibiina. Kyasigaza kyokka azimbe jje alangirire nti okuva na leero ngenda kubakuba masasi move mu ntebe. Kyesisigaddewo kyokka. Alright. Kambaddizeeko katono olufungo emabega. Bannayuganda muli baakujjukiza nnyo ebiseera ebisinga. Uganda bukyanga efuna bwetwaze mu 1962 tefunangako obukulembeze bukyuka mu mirembe omukulembeze nadda ebbali n'alinda ensi etambule. Bubadde bwakuyiwa musaayi. Butyo Yoweri bwamala okugenda mu nsiko ng'ayambiddwako abasajja Baganda mu 1986 yawangula olutalo olwo. Wabula yajja nga akimanyi bulungi nnyo n'enteesa gye yateesa ne basajja bakulu nti bwamala okuwangula olutalo agenda kuddiza obuyinza abwe bannansi era nga n'abantu abakulu bali bakimanyi bulungi nnyo nti Museveni si musajja munnayuganda, musajja munnalwanda. Era mission yaabwe yali yakulwana kudda Rwanda. Wabula ye ne banne basikattira. Mu kusikattira balina okubuuza ebibuuzo bingi huwabe. Wamumpulidde bulungi nnyo. Naye ebibuuzo bino baagenda bakyusa nga kyetuyita goal post nga bakyusa. Bwe tutuuka mu 1995, Museveni yakyusa constitution ya Uganda n'ateekamu eggwanga lye ery'Abanyarwanda ng'olwo akola cover up. Bonna abaliwo mu CA tebaamanya nti Museveni yeewandiisizza mu constitution era olwambala n'abisayini nga n'abiteekawo eggwanga ery'Abanyarwanda yingira mu constitution olwo atandise okutiga ssemateeka mu 1995 lwe yatandika okukyusa ssemateeka neyeefuula munnayuganda atonya emmooli. Otegedde bulungi nnyo mu 1995. Museveni y'omu n'agenda maaso n'akyusa ssemateeka wa Uganda n'ajja ekkomo ku bisanja ebyobufuzi ebyali bibiri n'abireka nti waayagalira wonna asobola okufuga mpaka kuwulira bubi. Ekyo nakyo n'akikyusa ng'akozesa paliyamenti yennyini, ng'akozesa basipiika bennyini, ng'akozesa ensimbi z'omuwolo z'omuwomusolo okukyusa constitution. Museveni kennyini yakozesa paliyamenti okuggyawo kye tuyita ekkomo ku myaka, kye tuyita age limit, ng'ayita mu paliyamenti yennyini, ng'akozesa basipiika ne bambi ba paliyamenti okuggyawo ekintu kino. Era emyaka ne gibanga yagiggyawo kati afuga mpaka kuwulira bubi. Ne bwana bali ku oxygen watu yasubira nti ajja kujja yesimbewo era yayita mu paliyamenti. Yoweri Tibaabulwa y'omu emyaka gimubidde akatambaala puleesa zimulinnye waggulu ne wansi. Agenze okulaba nga mu baana bye yali asuubira nti ajja bagula baganyi omuli Robert Kyagulanyi Ssentamu, omuli Yoweri Ssenyonyi n'abatono abasigaddewo. Nga ne social media emufuukidde ekyambika tuganya okusirika byobufuzi tubyogera nga ababirimu okuva emyaka miitirivu emabega. Wano bagenze okulaba nga balina okukyusa kye tuyita okulonda leader of opposition era nakyo mwakirabye ne bakireeta mu kukyusakyusa omukulu lumu gyali mu kukola ekyo nakyo bakyusa ssemateeka.
Lubadde teluusa era baagala kozesa Robert Mao era okujjawo obuyinza bwa Uganda okulonda omukulembeze nga kino bagenda kikola nga ekidda ku kutebolinga bill zino mu parliament bakozesa kozesa speaker Anita Among era bambe ba parliament okukola ekintu kino kitegeeza nti automatically gwe mulundi ogusembayo constitution ya Uganda okubanga functioning. I'm here to inform the international community that since 1962, Uganda has failed to organize the peaceful transition of power in Uganda. All along, there have been a crossfire of killing, military coup up to now. And I think and I hope that the European Union, the British government, the Canadian government, and the US government. It is on record that you know each and everything, and you know the background of Museveni. Museveni, first and foremost, is not a Ugandan. In 1995, he changed the constitution and he included the Rwandi or the Rwandese tribe, which is not allowed in Uganda because Rwanda is an independent country, which consists of Abatwa, Abatusi, and there is another third tribe which is found in Rwanda. It's an independent country. After 1995, Museveni used the parliament and changed the age limit. Museveni used the parliament to change the age limit. As we speak right now, Museveni is proposing use his fake opposition figures to remove the post of leader of opposition in the parliament. The same Museveni right now, as we are approaching the 2026 coming elections, he himself and his agents in opposition, they are proposing to remove all powers of allowing Ugandans to elect their full leaders, and they want to turn against Ugandans to allow the parliament to choose the president. As all of you know that Museveni used the system of gerrymandering, whereby he created more constituencies and municipalities in Uganda so that he can get more MPs. As you see the figures right now, if you look around the world as we speak, Uganda has the largest number of member of parliaments according to the number over the entire population in Uganda. The recent census showed us that we are almost 49 million Ugandans, but we have almost 556 members of parliament who are representing the 556 member of parliament, which is wrong. The country known as India, they have almost 1.7 billion people. They have 536 MPs, and India is bigger than Uganda. But due to the system of gerrymandering, Museveni is now trying to create more municipalities, to create more spaces for MPs, so that he can use that system to lure Ugandans until the end of the world. So, I'm here to inform the international community that it's high time to engage and move Museveni in power. And I need the world to know that Museveni is not a Ugandan, and his entire family, all are not Ugandans. But they are trying to force themselves to Ugandans by force, by using the power of guns. He's good at creating labor groups, terror groups, using the taxpayers' money to bribe all politicians in Uganda, including set up his own opposition figures or politicians in Uganda, who camouflage that they work upon the will of the Ugandans, but unfortunately, they are working with Museveni.
And it is that evidently you've been watching and seeing that in the parliament. Right now, we are facing the worst challenge that Museveni is planning to use the parliament to elect the president. Right now, as we speak, Museveni and his rotten regime, he had already proposed to elevate more municipalities' status across the country. And he had already authorized 23 more municipalities in Uganda. These are proposed municipalities. We have Bombo in Luwero district. We have Luwero in Luwero. We have Adjumani in Adjumani. We have Palisa in Palisa. We have Lyantonde in Lyantonde. Nyahuka in Bundibugyo. Paida in Zombo. Sironko in Sironko. Kabare in Hoima. Moyo in Moyo. Karuhunga in Bushenyi. Tirinyi in Kibuku. Mpondwe. Lubiha in Kasese. Hima in Kasese. Busowe in Mutareja, Buroro in Manafa, Isingiro in Isingiro, Chotera in Chotera, Budaka in Budaka, Yumbe in Yumbe, Chenjojo in Chenjojo, Kariro in Kariro. What does this mean? We have already 556 MPs. Now he's going to create, he's going to add on more 23 MPs. So, where are we heading? Museveni is changing the goalpost as we speak right now because he knows by the will of people, he can't lead that country again. He had mistreated all Ugandans. The north, the east, the south, and the central. He had mistreated the citizens. So now he had resorted using force and political gerrymandering to stay in power because he has all the taxpayers' money and the powers to create whatever he needs to stay in power. Kino kibagamba mbyogera mu luzungu ebintu bino ensi esobola okutegeera ebintu bino Museveni byakola. Singa ageza n'abajjako obuyinza ng'akozesa bino ebintu byafumbirira kiba kitegeeza nti agenda kuleeta obuzibu mu ggwanga. Akola ebintu bino tujjako obuyinza. Obuyinza abuteeke mu magye, abuteeke mu bannabyabufuzi already balinako omukono. Lwaki abalinako omukono? Eno emap entuufu eraga bambi ba paliyamenti buli kitundu gye balondebwa. Ekulaga nti mu eastern side of the country eriyo bambi ba paliyamenti 14. Mwama serengeta gegwanga chetuita western side of the country. Eriyo mwema parliament 13. Mwama mboka gegwanga ye northern side of the country. Waliyo mwema parliament 12. Mw central wakati. Waliyo mwema parliament 15. Beba mwema parliament beba gambi 15 plus. Na ye, ekizibu chichino dawa. Ekizibu chichino wa. Museveni amanyi bwe tugenda mu open elections nga bantu bagenda okudecidinga tagenda funa kalulu lwaki mu maserengeta geggwanga already mu kimanyi njala mu kitegere kino mu kijje kunze tebalondanga ko Museveni mu west ye muyita mu west balonda ba member parliament wokka Museveni obulwe bujja butiikinge kino kibuuze oba kiwakane amasimu ngenda gata njagala ka abantu bodda bava mu western side of the country to confirm my information. I'm here to inform the international community that in the western side of the country where Museveni claims that he comes from that side, they don't elect the president. They elect MPs only because it is on record that the indigenous people from the western side of the country, almost 90% were cleansed out or they were massacred. The remaining people right now that those areas, they are Rwandese or the Banyarwanda. The original Banyaruganya and Kore from that side all were almost elected or killed. They just pick or elect MPs. Automatically, M7 is voted throughout by using army and electoral commission officers. Nchidam, nti, when I saw me before, you know,
Museveni mubaserengeta ga Uganda je batunga ntwali abanyankole tebalonda Museveni a balonda ba MPs bokka Museveni tebamulonda Museveni rede ballot paper zijja ntikinge ngafunye 10 ku 10 echa chiwakanya chiwakanye abanyankole bagenda kuba ne simu mugenda ziwulira. It is on record. Out of the door. Katukubano wabeba parliament. Bwayongera kozi ni municipality zemba somedde. Wagenda kwese mbeba MPs. Tuba almost tugenda genda mbeba parliament. Abagendo kuingiro lukaga. Nenga mbeba parliament kula mulimuji. Tekuli iwo. Agenda baja kubuyinza. Wetuogiri lwale ilo. Singa tuwadene abantu bagali nchuka chuka. The only way to block Museveni's plans right now by engaging him. How can we engage Museveni? You can engage Museveni in his own jungle politics. Museveni use his jungle politics. So we need to engage him in the same mechanism of jungle politics. Which jungle politics am I meaning? When Museveni gets to know his opponent that is stronger than what he thinks or than him, he eliminates him. He used the elimination system to eliminate all his strong opponents to get what he wants in all parts of the country. So the same mechanism we can acquire. Ore songa wa manga wano. Mbasome dengere jajachu samu semateka. Already china agenda chikora. Anyachireta. Lumba timau ya achireta. Bana Uganda mmanya makagano bati mawa gali mu North, agali mu Kampala. Mumanyi familia ni mumanyi. Tu sabotage okuyimiriza enteekateeka nobati mo muli awo nga pizza. Mumuli awo nga pizza na ye naabulawo. E Kenya bajinzi baachikola buli meba parliament yakole fujo walumbanga bamuchaliranga ko makage. Parliament ni baji chali muje kibajikola. Ne buli omwatu dawo ate tugenda kola kutu no. Ata kulekera nawe tumulekera enyanje kutomira ono mau mwandi bade bamuchalide koda makaga gomu Northern agomu Kampala yeke nyini ne umuliawo nga Gaza kubanga pizza as simple as that kuno kwalia ndaba kubanga achimani mwachimuta mwumayi wachiba achitumye mau. Mao has nothing to lose because his days are numbered on this planet Earth. He is on ARVs. Aina siri mwono kumurenda china nori. Alikon abuka no kubuka. Kati is on ARVs. Tayagara kumanya whatever is going to come. Taina future. He knows that anytime is going to die from today. So he doesn't care. He doesn't care. That's why nti ayogere bigambo bino. Kiarua. Nari bazanyide. Yetu tugenda kuruwa kuba tulimu politics. Tulimu politics mochi. Munchi nyobude tuina butolo wanae. Muna asogwa. Njana tukole suggestion. Nkipingene politics wange oba antama simu. Kubanga na politics mungi. Njagala bantu makumi ya abili. Nzikipingine politics wange. Amasimu ne megata owa. Wa politics na mungi. Njagala bantu makumi ya abili. Kastamu kati ngende maso ne gundi. Ne politics wange no problem. Bwemunga politics mulekeni ta amasimu. Ngena deche monsa. Njagala bantu makumi ya abili. Nakafuna koba tan mokaga musambu munana
Wesimu aliyomu. Wekumi uyo. Mbubali dokuwa masimu. Wekumi nomu uyo. Wekumi naba vili. Wekumi naba satu. Genda maso. Great worker comrade. Keep on. Chitegeza. Keep on. Continue. Kati. Simanyi. Chetu genda kora. Alright. Katugende maso. Aptopos agembo akaluka wanu tekali free and fair. Kati akaluka tekali free and fair. Tuino koze sa the same mechanism. Tugenda koze sa jango politics. Mawe sawa zuniyandi ba denga. Likubijari wa bajajabi. Okuma njira bantu milioni. Anamu muenda no tundu tundu uguamu. Lienga alimu koze sa nyusa mkubanga achimanyi nchatari uo. Alimu jamani shepadi. Alimu zi zigundi. Alimu zi nubububu wola gai kugama. Ya chimanyi future ya guakoda. Ya rete bintu vya chisimu. Katubada tuchari yao, amasimu kari ngeda gata, temufu ngeda gata. Tubada tuchari yao, nezileta omucharo ono. Ono. Kubangu, uyezo kuba akakebe, ndatote ngitugede dek, mwiyagala waka kuba uvotia, niene kawaba. Nekakuwa kuguru. Nekakuwa kuguru. Kwa manyoyo, abira Amerika kati, dozabalo uzanti, hivili Amerika vivili. Kanya abira Amerika. Afande chagurani. Abira nya Americans bwemwenda babo obola ba TV abayagenze obola ba TV abayakomiewo bwebito tatera nyo kubira wano kati yo jabera amakubo magazi amalala gaita waguluga kalina kwano zereva tetunaze tukako Kampala mfunda na makubo mafunda teganda bakugaziwa okutuka kugamire kati nze kyensaba anti obuntu bula muno okutegeera abantu bo abakulonda okubawe ekitiibwa n'obutabaleetera bizibu nze ndoozamu nti abeera n'obuvunaanyizibwa obusobola okontrolinga abalonzi bo baleme kutaataganya bantu balala nze ndooza iwavu obuzibu oli mutuufu naye ate era mawanga agaakula g'owaddeko ekyokulabirako wabaawo omuntu w'amaanyi katigango ono yaliwo okubiri mu kalulu ate naye akuumiwa mu ngeri ya njawulo kubanga omuntu yaliwo okubiri aba taayisibwa mu maaso tomala gamukuba kakipakati ya gaasi era kisinziira eya omukulembeze oyo wawaali tetugenda kumala budde buno bakajala busindikira the so called general race emyaka gye mwalwanira mu giri nobody sent you to bush you went there at your own wish nobody sent you in bush first and foremost ogambye nti omusirikale asobola okuba obuyaka kebe no omusirikali waita mo training bamusomesa target ili abatola ku target shooting golokuba anti munsi kwali ofumba buji na katogo ngecho bugaga kyali olina bitundu bibi acha mabisa vinga mu 7 na basirikali amunsiko techikufula anti olina stake nene mu government olokuba anti goga anti oli jeno wafumba nga katogo na buji na kugabula bitundu bibi acha ama business nga tujja zoge nga bozili yeso ngorachi na riso toina mwana ibitundu bye kya mabire ka musiko kati gobodda ku meza naba kuito okwogera ngoroza nti ensi mwajigula toguranga ku nsi bo mukolenso bimu tte kya gure mujja kutegera echo mukolenso bimu tte kya gure nga planninga first and foremost tolina na moral authority nga UPDF serving office okwogera ku nsonga ze gwanga ensonga ze gwanga zina kwogerwa ko police kubanga yili mu constitution amajega ina kubera mu barracks toyina moral authority yes watu bagamati mwe muloza nti mukozesa authority ne mwerabira constitution esawo egenda kujanga omu ngesegera kujanga omunyo gwenyine gwayo wanga biwundu byabantu tutadde mu ne tear gas tumba tabule mu jamhurira nga di bwoja no condemninga ongoing civilians who are tried in a military court. Nga diri waja no condemninga on what led Museveni to go to the bush. A chafla udi okubo bururu. Nga wajino chikondemninga. Nga diri wa condemninga the ongoing kidnaps and torture. Ezvira mo torture chambers nga nawe kenyini ngomo kazi. Oloku batu ina paint ya kuzara. No kona your own personal torture chambers nga ziri mu location is ezenja ulo makago. Ngosisi, you kidnap people, you kill people, but you are here buzzing around. And the reason as to why, sometimes you don't go out. Kuwango chimanyi, it's on record, and say chimanyi, it now we're in a torture chambers.
During the campaign, openly I came out here and I exposed you in some of your secret mansions in Wachiso. You kidnapped a number of Nuk supporters whom you killed, you massacred, and you pressed them in sink in sewage tanks. Abajjukira obulungi bwe nakola information wano, omwana n'akuba essimu n'agamba nti yali agenzeeyo, yali wa chutex. In fact, yali wa chutex, isima yali akola manicure ne pedicure. Guy, isima yoba akyali oba amutta, wabula mutukola information tetumanyi. Kansu yetu kuno kuliko omukazi, kuliko abantu abajjukira video ezo. Njagala omuntu yali wano ng'akola video ezo ku mwana yali akola manicure ne pedicure ku mukyalo oyo, eyajja n'akubwa n'essimu n'amala n'ata voice note ng'omukyalo we kennyini yayina abaana be yali amaze okusaddaaka nga Abannayuganda n'abateeka mu sewage tanks mu maka g'oyo mukyala. Babano kennyini baaliko. We don't make propaganda here, or we don't produce propaganda. We have the evidence and we produce the evidence. Nareiso, stop your arrogance. We are in dot-com era, whereby the constitution says that power belongs to people. Not power belongs to gun. We know where to purchase those weapons, but we are peaceful. So you coming out publicly and you talk you start talking arrogantly without knowing that we can come out and we explain or we articulate these issues, that is wrong. You were general because you were honored by your service which you led to Museveni and the other army officers. Mulekera wakamanyiro. Luli abaddeko mwena nga tukuwa system ya bakamule yabali mu makomera nga bagala bafuula babateke bakirize misango babalambe president muyekera wangu tujju. Njagala uleka video kana ngo Museveni kenyini yeyogerera ati nupu batujju. Oli okukakasa nti tubeera serious ku information. Wuliriza bulungi nnyo. Some of the groups actually behave as if they are on the verge of being terrorists. Indeed, well, these people know we lost a number of Ugandans. You cannot come to justice when you say you are a Democrat on one side and you are a terrorist on another side. And you think you are dealing with people who don't know. Because we know, we have all this information. Somebody is organizing a demonstration as a trigger of something else, which we already know. Okay. Ndoza moto get demonji contest yaba antubano. Ebi gamo, we have begun to be following, gabiye dilinga na wala za tete gira bulonji nyo. One, ono mkuu neba ne. Bajja ne basimatuka ebigambo ne babyogera nga bazisobola bitegeera nabikyusa. One, nabasomedde emisango gyadde 12 gyabapulaninga okuteeka ku president. Ono yennyini agambye some people like Nope, they organize demonstration but with the hidden activities of terrorism. Okitegeera kati kansoke mbasomesa olwali mukitoke mukitegeere bulungi nakino mukitegeere bulungi nnyo. It's his own record that the state, mostly Museveni, the moment we organized any kind of peaceful demonstration, or we talk about it, or we organize it, the following day, himself and his security agencies, including CMI and ISO, they also organized other groups, which comes out to demonstrate even before we demonstrate. And those people, they are the one who set tires on fire and shooting live bullets in Kampala. Kanchiba dia mulimi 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 mulim
Museveni nga akozesa iso ne semwai bogana izinga abasirikale abamungo izabulijjo ne bajja ne bogana izinga nabo benyini okwekalakasa okwekalakasa bwe bakuteeka mu practical ne bakuma ebipiira ne bakuba n'amasasi kati ebipiira bakuma era tegwa njagala omulimu wali bakuteeka omuntu nga akumye ekipiira mu Kampala n'okwekalakasa kuno kubadde okw'abasuubuzi wadde nga gurupu y'abantu ya iso ya semwai abajja ne bakuma ebipiira mu Kampala bakuba n'amasasi ne bagenda bino byonna byaliwo mu kwekalakasa nga bakutte pulezidenti ewuuka kuno kwaliko eryambadde wanupu kuno Mommy, I'm very scared. Scared what? Mommy, you can't be doing this. Mommy, Lava. No. Jesus Christ, please, Lord. Mama, what? Mommy, I'm very scared. Mommy, are you sure? Oh my God, mommy, the whole family is in this car. Mommy, I haven't given birth. Kati oli omukazi watu ali mu motoka ga mama tutidde baine mundu ezaddala nze ngenda kufanga sinazaala kati yene embata yane tiyerowooza nti egenda kufanga tennazaala bakadoga abalwalira Museveni omuleta mu kinana mukaaga waliwo n'omwaliwo baali bazadde abamu bali tebannatuuka bali tebanneetuuka omuli abawola n'abalenzi nga tebannaza na mikono mabega gw'okuza oli mu motoka ya kinnyoko otudde woza mugenda kufanga sinazaala ira chovula ngola yembata yana tizine mbata za netizino zibitanga politics sitankwatako nenga the mere fact politics akwata kuyeye nyinyi kicheche kusomesa kufuna milimo emilimo genda jija mu America ko UK eliyo banansi bayo the late Idi Amin Dada at the time when he was still the leader of Uganda he created almost 70% of jobs in Uganda by creating parastatus bodies which created the number of jobs. Museveni akuleti nze mirimu emeka. Barabale baku masasi kulikuwa mwana nupu. When His Majesty the Kabaka of Uganda came out to condemn this act, you poisoned him. Yagamba twagala okumanya abata abantu bafinga 11 na 12 November. Museveni yasindika kasajja kana akabimeme ya akaina amasuuti agauleta kali ya Buganda musimanyi ne bawakaba ko obutwa kubanga yavayo konde benge chikolwa kino politics tangu atako okusoma kuosoma kona abakukola abakwala enjinga ba politicians sente zo musorozo nezikunganyizibwa zis zono ne bazisasanga ba politicians okusoma ko kuma enjinga ba politicians okuba okwemini mu joro obutaba okumini mu joro chipo chivuna zo ba politicians ne obo gudde we duka Kampala Capital City Authority kunganya musoro Uganda Revenue Authority the appointees those are the politicians appointing abantu abo. That's why there is a minister of agriculture naye managing India ne mfune ne mbere ebintu ebintu byebigifu ebirimo mu Uganda minister of agriculture minister of education minister of sports minister of buli kimu kubanga kidukwenza wa politician katugonoga mu politics takwatako oba musiri wa kikacho bamutokoseeko mu bugumiyeko musirize oba kuvumbikanga mawulu nti gomba mara kuvumbika okutegera okuvumbula and you find someone here ngajagamba for me I don't care about politics aina passport anonya visa ya America yakala kuduka katika ambabudi yacho nacho mukitegere wetuogerete sawa zino banna mauli lebo na abadde batambulirwa kensonga mubuga mu Uganda bonna baduse 99% bonna baduse bagenze mu diaspora bafuruma ku speed balinganga tye mu Uganda bagubamu Ruachi, efuna antono enyingi za nene
No, enyingiza ntono, ensasanya nene, cheche chileta, kuwanga ekonomi ya collapsing, Museveni ya gazi ensasanya ye guanga, sente zigenda nyingi kumitobi talima kuu. Muganyo chitegera. Mutogere de sawazo, there is ethnic cleansing which is taking place in a military barracks. And I'm here to inform the international community that our fellow indigenous serving UPDF officers, they are being killed in hundreds on daily basis across the country and outside the country. The indigenous Ugandans. And Museveni replaced them with the Rwandese. They kill them using poison. They poison them through water, food. But no one can come out and talk about this. And I'm calling upon all the UPDF serving officers, mostly the indigenous, be very careful. There is ongoing, well-planned cleansing of all indigenous serving UPDF officers, including indigenous serving police officers. Be very careful. So many of our brothers and sisters, they have been eliminated by using poison through medication, poor sanitation, food and drinks. That's why the SFC wing, which is not in the constitution of Uganda, they sleep well, they eat well, they earn well, and they dress well. What about you people? Some have been even taken to foreign countries where they are not going to come back to their country. In South Sudan, Somalia, Central African Republic, and in Congo. They kill them on daily basis. But if you can ask the parliament who authorized or allowed the UPDF indigenous serving officers to be taken to those countries, nobody has the answers, because it is a well-planned move by Museveni, Muhoozi, and his brother Salim Saleh. Because slowly they're replacing them with the foreign soldiers. Those are the Rwandese. So Museveni wa UPDF, now alimu prison, now alimu police. Museveni and his brothers, they are giving out money free of charge to TikTokers. Is giving out billions of money to politicians, both in NRM and in opposition. Why? To sustain their stay in power. But what about you? Because they don't care about you. They are using you to keep their wealth across the country and outside the country. But the person who holds the gun, who stays outside, whether it's rain or it's saying that you are there earning little, and sometimes you don't get salaries. And I bet right now, almost 90% of UPDF serving officers, mostly indigenous, they have spent a year without getting their salaries. But they are there keeping quiet. Nchidam. Mubaganda ba femu inaba sidikare. Abali mu polisi, abali mu UPDF, abali mu prison. Museveni awa sente ba TikTokers. Ekitono nyo TikTok omwafuna milioni tano. But politicians, even we yet have our opposition, buying billions and billions of money. Buying as a kid, buying as a moro, but some messes about a Mohavadi, Mumasumera Gebe, or was Miradawa. Nkubuza, why you PDF for Akuma Mohoz? Why you PDF for Akuma Museveni? Why you PDF for Akuma Salim Sara, Kuma Nobati Mo, Mana was Miradawa, or Mawa Sumera Mohavadi? Aba Muhoozi bali eri bali simayi mugundi bali Canada owa asomera ruddawa wacho kuma basajja nga tokimanyi twakusubiza milioni nga nawo kimanyi sente weziri osula mu tenti olinga nsuwa z'amazzi engatto yambalemu olinganga kovu uniform oyine abasajja ba SFC balina uniform kaga bali ekyenja bali ekyebulanch bali ekyeggulo banywa amazzi agali botodi munya gambata nga bisolo muli omukanudda amaaso ensi bagitwala. So, it's upon you. Either you join the indigenous Ugandans before it's too late. Because as I speak right now,
Museveni, he wants to change the electoral system and he wants to remove all the powers of people so that he can officially handle the power to parliamentarians so that they can elect the president. So, chino chibaga mo chitegere. Guno simo zanyo. Obo ya gara biuli liza watu ya gara tabija biuli. Na yen kugamba, echiri atabala chichiri na siga de waka. For instance, there is a well-known journalist by the name of Thomson Kayinja, who is a correspondent of CBS FM, the radio which is situated at Bulange Mengo. This gentleman has been supporting Mathias Mpuuga Nsamba almost for 25 years. And he had been working hardly fighting Robert Kyagulanyi Ssentamu. But few weeks back, he faced the reality whereby he falls sick. He didn't have even a single money to buy medicine. All the people he supported, as we speak right now, they didn't help him. Which led UPDF to bring him from Masaka up to Zambia Hospital. But what went wrong? We are fighting for equal rights. Because Masaka as region, if someone in Masaka can fail to get proper treatment in Masaka and has been transported from Masaka up to Kampala, this is what exactly we talk about when it comes to share on the national cake in terms of services. Each citizen of Uganda where he's situated is supposed to share equal piece of cake on the taxpayers' money. When we talk about the returns or the tax returns, we don't mean that we file for money to be given to us back. No. When we pay taxes, we, at the end of the month or the year, we get service returns. What are the service returns? Bosasura omusoro. Mugwanga lyonna w'oli oteekeddwa okufuna ekintu kyonna kyonna okufuna nga kiva kusereza mu wa musolo kye tuyita service return. Okuli enguudo ennungi, amasomero amalungi, amalagala n'ebikozesebwa nga tewetaaga kujja Kampala. Ono omwami Thomson Kayinja abadde akubira akadingidi ba Mpuuga emyaka 20 ng'avuma Kyagulanyi. Yatuuse okulwala. Tebamuwadde wadde n'ekikumi. Ne bamujja e Masaka ne bamuleeta Nsambya. Kyekyatuuka e Masaka kubanga teri ddagala, teri wadde ekikozesebwa. Naye ng'ate ne Masaka wavaayo omusolo. Kye tulwanira olwaliro ngati ne bw'olwalira nakapiripiti tova nakapiripiti, buli kintu kyonna kisobola okuteekerwa nakapiripiti. Ne bw'olwalira Masaka nga buli kimu kyonna e Masaka kisobola okuba, tolina kuva Masaka, buli kimu balina okukikolerako e Masaka. Right now, bolwara osibira mu Kampala. Mu Kampala bakulima osibira Nairobi. Nairobi bwagaana ku sente zikoma. Mwaba kukusigwa kwa barwadde ng'owonye, ng'ogenda ng'ofa. Kati kino kye tubagamba, ono guy yandibadde tali mweno level singa abadde amanyi kye tuyita politics and is a senior journalist. Tuwulira tebayimuta Thomson Kayinja Masaka. Oyo amaita Thomson Kayinja Masaka ne CBS tiyabaddewo, Mpuuga tiyabaddewo, Abedi Bwanika tiyabaddewo. There is a time when you have to face reality when you are alone. So now he had been supporting Mpuuga and other crooks in opposition. He had been busy fighting Robert Kyagulanyi Ssentamu, but no one, including CBS, the Mpuuga, nobody came to rescue him. He had to face the reality situation alone. The entire Masaka region, there is no medicine. So good enough for him is popularly known as Thomson Kayinja Masaka. What about those people who are not popularly known in Uganda? What situation are they facing right now?
people in Zombo, people in Nakapiripiti, people in Mbare, everywhere in Uganda. If someone who is popularly known like Tomusai Kainja is facing such a situation, what about you? What about any other indigenous Ugandans? Chino chetubagamba, you have to face the reality. Mwemwe naba komu nebebe ku social media, mwche manyente buli kintu kyogula mu Uganda kuli komu solo. Onywedde mazzi, oguze sigala, oguze kidomola chachi, ogenze muko, buli kintu kyonna kyoggyayo ssente n'oziteeka mu kintu ne kigenda. Kitegeeza kuliko omusolo ogudukanya government ya Museveni. Omusolo ogwo gye mukomekeza olunaku nga gulina olina okugufunamu okuddizibwako, okuddizibwa kye tuyita service returns. Mu economics oba mu business, omuntu bw'okola business n'osuubula ebintu, ebintu ebiba tebigenze oba ebintu biwasaze bay at the end of the year, olina okufailinga kye tuyita tax returns mu General Revenue Authority, naye nga ebintu byabakadde 10 naye ebintu saasobodde bitunda, ebintu byasaze nabitunze bw'ebintu nulaga ensasa nyingiza, Revenue Authority erina okuddizaako ssente kye tuyita service return. Kati bwe tudda ku saidi ya gavumenti okubasomesa ekintu kino, buli lw'osasula ssente, lw'ogula ekintu n'osasula omusolo, you need to get service returns. Service returns zezo sente z'omusolo. Buli lw'ozi wa government erina okukola enguudo, erina okuzimba amasomero, erina okuzimba amalwaliro, erina okukola buli kimu nga ne bw'oba olwadde esobola okuliisa famire yo. Whereby let Idi Amin Dada knew all his rights and services which he was supposed to lend to Ugandans. Yazimba food reservatories, nazimba fuel reservatories, na akola buli kimu ekyetaagisa never tufunye disaster. Nobody calls in UN to provide food or fuel. Njagala ombulya ku basajja bakulu abali wanti Amin bwe yali mu gavumenti nga mutawaanyi yakubirako UN mu kasooli, we muwamafuta essimu nzitadde zimwenzira mu politics, ndi mubi nnyo. Tuyinza osulawo, nzira mu politics ndi mubi nnyo era tuyinza n'osulawo olwokuba nabasuubiza okuta amasimu, ngenda kuta amasimu nga tadde eddakiika bbiri provided towemudde kuba njagala message yetuuke bulungi nnyo nga terimu wadde vunya. Wano tuli mu byabufuzi, original piwa byabufuzi. Essimu zitadde Uganda kanegwamu ekizibu ne mugamba ekiteeza abantu bafudde, ate mukubira UN boy ebawe mmere, mukubira UN ebawe PNC, mukubira UN ebaleetera amazzi mu 25 century. Ani aloga Uganda asooka wuno dakiika bbiri. Hello, kale nyabo nawe njera kumunange Bebale kuweleza seba. Kale mune nawe bali kubeerako. Kale ana Uganda bote tumaini na nyoro jo inza kuwa kumutwe no bategeeza ebintu bino. Olaba gulaba bulabi omuntu nalaba oluguudo oba ne balukola ate nga balukoze in a fake way. Naye omuntu naddala n'atandika okutendereza Museveni. They don't know their rights. They don't know that they are entitled for those social services to be given to them ngaba okusinziira ku bintu bye bakola. Naye n'obeewuunya n'obeewuunya ekyokubiri oyo maobe oyo nga bw'ogambye abannayuganda batukola ekyokubazuukusa abantu ngaabo bandibadde tebasobola nakubawa audience oli nabeera muli nalugira n'atuuka audience bate nte banwana amawulire ga NTV obusungu ne bunkwata nga bantu balina Museveni eri ebunyolo yabateeka ddamu campus n'ababbira amataka n'ababbira minerals nga bali wali basinika manyo n'omusajja kati n'okyewuunya nze bannayuganda mana ya Mr. Mbwe okwogera kwa abantu oyinza okukesa n'olunaku nga tina abatawala balina okwogera naye webala okuweereza n'okugula amaaso abantu oba bagambe be banaalaba kale beera bulungi kale mukama akunkuumire amen. Essimu nzigudde. Ebyo kwogera ebibabuze mubitegedde nti si byangu. Hello, sabo gye baliko
nkale sebo gori kumuzinda le sawa zima mwebale nyum ganda wange gole kutuweleza nkale sebo manye wa mtaka tongo le nsinzi de Boston esebo nchini chenye galu kamba baganda bantu na Uganda chilichini Museveni wakera ekintu ekyo mu parliament mao wajira na agama simanya baji kulekirao kulunda president fenetu wa iweku street oguli webukuru oguli wawa tu iweku street kujiko government yu kubawo echo seba ita epitona chivodeyo bineye batukura biwodeyo akukika semba yu wachilo uweleza ako ni bachileta ku parliament elatu bagamba tebachilo uweze na kuchileta ku parliament obuzi uwe tukula bilijuu tubawano umuaga nyo kuchileta kati tebalina na kuchilo uweza ako kuchileta ku flow tebachilo uweza na ko wachilo uweleza tuwe woku street yu government tujijeko tukuhoye tuchuse Uganda wale nyo mganda wangikandu ya kambika wala wakwezi mkama hello hello sebo Hello, teacher. Jeba liko sebo. Kale sebo nao, jeba liko. Kale guwa liko. Weba liko weleza. Amina sebo. Kakati nze songa yange, ndi mnyankole mpamparada. Aha. Banzo tugambile mwuru nyankole. Banzo tugambile mwuru nyankole. Hato mwurimbara. Mwurimbara, tarumu mtu wakwe tengene na kujangu na itera karuru. Wagamba isinjiro wa gambe bicho kabyo ne byambara isinjuro ari yo muhamene wa mweta rwamerama bright neja bright rwamerama eh hey. Neja bright rwamerama na kwatagana na nabantu abali yo mchanga batera abantu kiboko batera amasese kiro mihangwe so na hati nobundo ni ndeba kujangwa ari mbenda bateko parliamento elections kujangwa no ba votinga president na westir ni kiza kuhinduka ngo bari yabagarike baziye bafugagaza abantu ne mundu babateri barondo bururu bako buriya kino muta kuronda karuru there is a lot of places there what have I have to kabinje omuri sinjuro enta kumanywa ho kandi bitine namwe na kujya mu bine network kugira ngo abantu bari informed abantu tuva ko bifaye byo kugira ngo batere bururu bari na barondre bakwenda rwamerama ariyo na nogwe no ha anko wa president ogwe no anko wa president ogwe ari na Salim Sare. Hello. Agenda maso, agenda maso sebo. Aha, abubona bali omizi sinjoro nobanga yo bakiteganisa bona bakikwataka kuna ba LC5 na ba LC1 na ba LC2 zbona bona isinjoro techiro kujangu. Actually nimba rayona taro tuina ogambra. Konkani ndiga yini ngambra abanyankole. Ndisa yaika tuina tukwata ndise tuye mukire hamwe. Toba takuzire like for instance nimbere bangwe chi okwibitaka. Okuba itaka mukira mu Buganda ni mbarara gye kiri baba abantu amataka ne mbarara abantu baba bya amataka ne yo kintu ekiri nje embarara baba abantu basirifu baba basirika nenga ne mbarara cyagenda wara abantu baba jedda kutaka kati bwe kituuka kweno ate mu Buganda ate cyo kibade kisuse kubanga kati mu Buganda cyo kila bikide dala neche nsa baba na Uganda fena tuzukire wa mtu kwa ata ne fena fena ate tuve mbintu yo pointing fingers at each other runo rutaru wa fena tulwanire wa mu wangu wadaba nyangu ni nchitiba ina dobo ziri dene jivogezi zana ina bo bali mabega tuli mabega fena tubidaba and some of us we want to come out and explore and tuogere kwa gamba tu expose inga bantu bano na yeru wa kumanti teacher actually teacher amba denja ga obere kwa ofune kundi tukwatagane n'abanyankole abasinga kubanga abantu bantukira nyo baagala okuweereza ensonga zaabo nesimu yange baji esimu yange mojina njagala okulira abantu Museveni bamulonda mwankole bamulonda ba MPs the western side of the country do they elect Museveni or they elect MPs only they don't teba ne MPs mbarara yonayo n'abanyankole bonda bona ate wali muntu aweereza movement NRM tewali bajiweereza but these people they just come and sit on them that they voted buge ndo kucha kumachanga wale se voting ballot sizo nanga zijude nga cheri munda agendo kogera basura bakuba masasi basura bakuba abantu emigonga buli munda ali munyumba yenga cheri afuma ngobururu babule tani babuyiwa kwa kumacha ne bateka wala inzi ne babakugira mwena mwena ne babasa ne babasara ko ngati bali munda ayingira ko voting area tuyanza nyosema kale tucha wala nungo kwerezo kale nabo bali kumena ko hello
Sebo. Jebali kwa teacher. Mkale sebo nawe jebali kwa. Mkale teacher. Teacher, neyanze, wotandikida wuna. Ebintu byogeddeko byebiri mu Uganda byebiri mu nsi gye tuli mu kati abantu ffenna twali mu kwezuula ki kye tuli ayeezudde bw'abuulirako munne atamulyamu lukwe n'ayongera ki akumulemesa kyagenda okukola ekyokuesatagano yajja network eganye. Hello. Sebo. Sebo njake simu wa TV. Tereza simu wa TV jijieko. Hello. Hello. Bale bobo genda kube simu. Fubo kulaba nga TV kula bilo vesimu endala ojijako tulime kufuna modi ngano kwa vigambo bida chetuita echo kubango woya galu kwa uliliza atene nga bolabi ito vigena mbasichiba chizibu. Halo. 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 Njabo genda maso kwa liku kusome sawe bali kutuweleza sebo mkali njabo na we bali kubela kwa mkandi kite kusonga ya mauwe eche chintu cha tembeta musomesa fete tu inza kuchikiriza wana Uganda kekasera ukusitu kila musonge yo haba basaja yu haba labachisogo kacheva kama ndika tukiriza katinzendi we miti ya natukiriza zakalo ndere mituwe jafeju na mpala menti chata ndika dingo omkule mbeze wafa inakulo omkule mbeze nga inakulo ndekwa mpala menti bana ya bana Uganda tuzukuse mituwe jafeva nange zine nsonga sisa kwe picha zine nsonga satala ziku hata kubulimu na Uganda tusitukile mumu nsonge nuba na basati ya batembe techintuwa chikoyo mauwe na uwa mauwewe nse nkuse nchimanyi nita wa mauwewa inakubabu tabi katicha kubaba mauwe nse mmanyi bababaralu eche chintu cha batembeta banebuli muna Uganda kukuba chintu echo netukiri ziganya na chumu somesa nechila la ngamba kana kale nzika ama higa ndika sirise etu katateka maso ticha tetumujanga kumaso maiga tumutunulite biona byakola abikole leo nga achimanyi nti byakole leo nga abukuta tubimanya ate tumutateka maso obulabe bunno kutuka kumpolo goma achimanyi nti ajja kuba yekulita kabazi kuguru mpati nechi la lanziju kisama na Uganda banafe mga muenda Oktoba machi tu parlamenti banange zine nsonga za dala tuzituwa lenga ziri serious kale msome sawewa le kuweleza kale kama kuwe kale hala hala sebo kwekewa ituweleza mkama kale sebo na wewale kuwele kale sebo kakati nzikiriza ntumireko okusoka ntumira Museveni kwali kuna alaba era batero muwa ebinanka byatero okuwuta nga alinga za balansi awo n'abiwuta wuta awo nga sobo nkutumidde naye nga bw'obala percentage ya progress yo naffe era tetuli wala mukama wange tetuli wala nakukonjagala nkakugambe omukyalo oyo omusirikale gw'ogambye emirimu gye yali akola saagala kiddamu kwasi gye emirimu egiri awo egiweesa omuntu oba general abantu bano boogera babalaata lwa nsonga munange bakuwa emundu oba bakuggyamu obwongo siyinza nakitegeera bulungi naye babaleetemu babalaatemuko ku bannaffe abafudde kwe tuzimbye amatofaali amagumu Fred njagala okwebaza wadde nga tetulina nnyo bintu biri awo bikwatibwako nti bino tubigaba eri omuntu naye Katonda ali wagula kutusasulira mukama wange amina abalibe sebo. Hello. Sebo onkulamusiza mukulu Fred nange bwite sebo bali kubeera ko sebo enzo obugambo bwange bugenda kubeera bumpi ddala nze nkunga bannayuganda bonna buli omu gyali abantu bano abaleeta ebyekisiro okuva mu buli regioni tubigireko emitwe mawobe ab'omu noosi bamugireko emitwe
wanabana itebe chisuru nga wali wano mu Uganda na fetwe kungi tubejireke mitwe abana banji nyo ndoza wamanye chokukola tusobola okwekolera bomu abantu bano batambula chile batambula chilo banyo omwenge tubalageko na fentino egwanga ya fetu yetaga ibyo bye byange kale sewa le kuita mbwango. Hello. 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 Sebe dobozi ngali li wansi yonge za kudobozi. Ye wale teacher. Nkali sebo nawe wale kubela ku. Kali sebo. Mm. Kuna kwa hizo kuwa Uganda. E sebo. E, kati kusonga nzijenjo gira ku. Oyo Robert Mau omusajja yali mugezi katikati ya agenda wa Museveni kati bamuwera ddala ngundi ebintu ekikonkomaza kati naye yakyuka omusajja yali omuntu omutegeevu kati batandise omukozesa bya kisiru kompreya teacher nkuulira sebugenda mmaaso so ensonga eyo fetumulinze alete gundi biteka bibi ngundi pose parliament bavite babise mu pose bagala parliament yebero nda president okuvadi ekitegeezo mu Uganda aba maze kwede emberiye olio kwesalirawo so abantu bonna nze nkubiriza bana Uganda bonna bateka maso ku musajja oyo kuba manyinti sawa yonna embera buli lweba nti jayitira yonna kyetaaga okumuteeka kuki akazito musajja yali mugezi ngera ayogera ebintu ebimu amagezi kati yagenda ewa Museveni kati natandika okwogera ebintu yakyusa olulimi simba wakati yao simba wakati yao mau tabangako mugezi olw'ensonga nti ekiseera kyali twate tunatuuka kiseera kutegeera nti musiru nekisira kiti tukatu ekisira kitu sitegede ndi mustaba ngako mugezi over yali musiru to remind you this during the conflicts between Museveni and Museveni party to known as Koni himself Mao he knew that Museveni is Koni and he was sent by Museveni to do the negotiations he knew exactly who massacred the northerners. He was sent there with the Betty Bigombe, the compound files, which is original, that Museveni is Koni. He knew, but he kept quiet. So, at the time when we thought that Mao he understand, it was just a mere time to understand that Mao is stupid, he's a fool. Just a mere time. Katutegi deti musiru, yali musiru kuvada. Yes, sir. Gendama. Yes, kubanga ka video nsipya waliwo video je wakola ngo omulaganga ebisere ebyo konyinga ali mukundi munoza anye yo. Yeah. Ebisere ebyo ziti ya dikundi yali LC. Yali LC 5. Yali 5 yali LC 5. So kuvadda musiru kuba ni LC 5. Nzijukira ka video. Kuvadda musiru bantu tunategera butegeze level ya musiru kwali. Ate kituyambye nnyo ono musajja ya president ndo wa fono chagulani okuja natuoleka abantu abasiru netutegera soka chegwanga liona saa zino bali kulifula matongo kukola levagala viona kumala kubana vyawe sigade ticha sigade faza lima kare mkama kwa kare ami hala. Hello. Hello, teacher. Sebo jebale ko. Kale sebo nae jebale ko teacher. Teacher nkuulira sebo. Ugenda maso. Teacher tusiime nsiima yo sebo. Ta sebo. Ne Uganda ni waliwo omusajja gwe bayita agenda asengula abantu wano ku mitiana road. Omusajja ono yeyita Kalemba agenda asengula abantu wano naona ne tusaba omuntu kubiremu ku tochi. Seta gakuba tochi obuyinza buli mu bantu bwe munadda nti nze mbakubire tochi ng'osobola omwekolerako
Oyo baba manjina kubate musobola kusitu kuyo mukumoni. Kasirie guenga ya baba ya mgecho. Takisi kutufele kutuwa takita ya ziku makuomu na wakube mboku. Yomu kwa ne mwenye gecha lune chuo na lumuteri mtu wanda mkutuwa na takali ya mwe. Baba manjina kubanga temwe ina actioni. Echalu chonage nda sengula amalalu gaba. Jajia tole, jajia nkuburi ya tole kana nansi. No ya karemba mwenye gempa mpamyo period case kulozi teri ya kuda kutakali ya mwe kuchalo cha mwe. Kati tiche chila na walu msajia kuonu la inaonu kubaita Bukenya angatu ajulunga nyusu wa kujitulimu. Bukenya yani mpozi? Bukenya mkubu oyu. Yani? Msajia bamuita Bukenya media. A Muganda wangi kankubuli ditomaranga bisebe na mbizi kubange mbizi ya karanja batuwa bere mbiso otonga yo. Tituina kudebu abu. Tetuina kudebu abu. Gomotu kwa gama tibu Kenya ngendoza ya kabano tobu uzamanya geyani. Teri Muganda tegeira inza kufuma chakule. Bwondaba tono banonye kubo ndaba kabano period. Temuleka na ndaba antu. Aba uliriza bali kuprogramu kuno. Tusa ababu nabona ababazoronga, ababajoronga, swagu ya tutuwani fro, tubajeko zifu. Kale, sebo, tuyanza nyo sebo. Kale, niyanza sebo. Kale. Hello. Kali sebo na uje. Omutu ye nali kula hivu kuno. Enamba na jitadike yokuwa kwa yeno wano jemuni. Na kenamba jemu kuwa kwa mwaju kuwa kwa direct nchamu. Enamba jina wade yeno wano. Genda maso sebo. Nusima nye mpeza mne. Kakati mna ye mkulu Fred teacher. Yes sebo. Nzenemi kwa nja ituwa gumbi. Tukenda kukula mua. Karinja tukenda northern. Tukenda northern south. Na ye tukugenda mekinga chua anti mama maube ye kiusarachi tebaa kwa sakondo mungu gawaza ale chua nse kira chete tukugenda ensi hafa tukugenda dobo mkana anga wa saji wa mbiya unyonyi etsaji chite mwechawa wala dasi mne chikuwa ayo kukulisha estate kwa biteka teka tukugenda biki zela sawa zino alabide kumama ote omutami usumata amale mirundi kwa abamu kwa lako kati sawa yu na wina tukugenda kuma tulumba nota Kalimba tulabida. Hello. Teacher Jevaleko. Nkale mama nawe Jevaleko. Teacher Raji tulinda eteka lino mawube olitwala mu parliament. Andi kitugambi mumunoni. Mwani watu ino kutandikira. Naba antube tumanyi tiba inzuli kilizo ready tuwa manyi. Abali compromised mu parliament. Tutandikire kwabo. Museveni tayinza kusasula babaka bonna mulundi gumu nasasula abembali abemasaka abeggulu n'abasasula nga abantu rather n'abakuuma nga abantu security n'abawa ne security waka waabwe bwabanga babaka batambula na mundu zipatro iwakati wali ate era bajjawa ab'omu kibuga ab'embali bajja sigala tebalina ensuku tuzirumbe ewaka tulumbewo obala mama wawe nabo tuwalumbe naye batuteze ebivulu kivulu after kivulu bwe tuzina enkudi bwe kinaavaawo nga bo bayisa amateeka gaabwe bwe limala yita ebyo mu bivulu byennyininyini kye bagenda okuba bbomu bajyayo kiri nti America yalangirira obutujju twebeerere mu bannange tekyawe bali kuweereza kale mukama kume hallo Jeba liko sebo. Awasiyo, tasebo. Ndiyao sebo na ugambaji? Ndiyao nukurunji. Yesebo. So, etili kwenye ugambo wa gamba apiwa karuru. Mwestani. Obukoso mwestani akaruru wakiba. Kubanga hati wae meroka jirangu ataruruku wakatire uyaiga nyazili. Nchiba chitaru kukura makuru kukura hawa ndawa pire, hawa ndawa kubawadu hile, hawa ntuijo veri, hawa taru kubasa kuija kutera karuru, ati ya ujo kajirangu, ya yu chukuma chukumi. Utumati karinchanchire uka ungu, karuru kajirachi ukakiyo. Nchista kuita kajirangu, baze kukura investigation, baze kuburza, baze kukura chi, Nchwa chocho mkani chinti kwa ikangu akaruwa kajirachi Daka kiva ni inga shi nivakibu
Tuyanziza nyo sanga bazitegedde. Kale sabuna mukama akunkomere. Hello. Hello. Sebo. Ramsiza teacher. Nange bwento sebo gebala ko sebo. Kale sebo. Sebo. Nze teacher songa ngeri bweti. Mm. Tulabula mau. Ne grupu ye nti abajjawo ebisanja twasirika nali tubifaako ne bajjawo ekirinnyi ti olwo nga tutandise ne tutandika okulaba ekijja mu maaso naye era ne tusirika olw'ensonga tetwali nnyo active naye essaawa zino tubalabula nti tuli active era buli kimu tukiraba tulabula mu mawu wadde nti talina kyafiirwa nti obulamu bwe bujja bugenda simanyi naye alina famire aba famire bayite mumawu bamulabule era buli alina ebifaananyi bya mumawu abituwe ate naabo bonna bonna baadiringa nabo bonna abazze nga bawaayo eggwanga lyaffe tetugenda kukkiriza oba talina kyafiirwa naffe tetulina kye tufiirwa awo mu Kampala tetulinawo kizimbe tetulinawo factories tetulinawo business byonna bya bakama be naffe tetulina kye tujja fiirwa naye tujja kuwolerera eggwanga lyaffe ekyo tubalabula bakole bye bakola byonna naye bamanye nti weetuli tetugenda kuggwaawo wadde beesiga okututemula okutusiba okutubuzaawo naye tetugenda kuggwaawo bannayuganda mwenna buli amunnayuganda waali yeesibe bbiri
tuinga kulwanirira eggwanga litaffe tetusobola kukiza kuli wabagwira balitwale ate tuyina okumanya ekintu kimu nti teri mbazzi etena muti nga terina muyini embazzi eba n'amaanyi ng'emaze ofuna omuyini tosobola kukwata mbazzi n'ogitemesa muti ne gugwa nga teri muyini kati banno ba Mau bayambye Museveni Museveni embazzi bo bafuuse emiyini okuyamba Museveni okututemula okutemula eggwanga lyaffe oditwala naye tubalabula buli omu wali amanye nti tulina okuwolera eggwanga lyaffe ebintu byonna bye batukola tukirabye tetulina kitya kyettalabye batukutte batusiyaze batubuzizaawo batugyemu amannyo batusse batukoze buli kimu bakakwenza bonna bali eyo bavictimu abalala bali eyo abalala bali muwaŋŋanguse tewali kipya kyetutalabye kyetutamanyi kyetutawuliddeeko kati naffe eggwanga lyaffe tujja ddiwoolera bakole byonna bye bakola nga bamanyi nti weetuli ate tulaba ate tuli active buli alina ekifaananyi kya Mau nga famire ye baana be bakazi be babireete tubitinde ku mitimbagano buli omu amanye nga bwe twakoze ebya Lusoke ono simanyi ayogera poliisi nga byo nga bwe twabakoze ebyo ebyange ticha tuyazanyosamu esamu hano nkale sebo nawe wale kubera kwa sebo sebo nchwa lomu kisabu nukutegeza zaba na Uganda mwena o baba na Uganda mwena mchifete tukenda kulinda Mau kuleta chiteka ache mpala menti ila mchino njagalo mbate kigeza nti kumanga msebo nitagenda kuleka tagenda koma ku Mau mwata tandisena Mau binobyo na msebo niageza ako kulaba chiche tusobolo kola kati abantu babiri ke tutagenda kugumikiriza kulinda kuluzaako kubanga bannayuganda twakuliramu kiri eryo twali nga tukyali masomero nga tukyali bato twazanyanga nnyo ebizannyo byasooka omukoone ku nkuba entiisa ate nga bagenda kukuliwa ebinnyo omweza nkuba entiisa sooka omukuba entiisa naye nga agamba sooka okuba entiisa bagenda kukuliwa ebinnyo bakukuba ekikonde kimu ogudde eri kati bannayuganda tulinda Museveni amale kututta ffenna kuggwawo nga tukyalina opportunity esituka netugaanirira ensi yaffe ku mulundi guno tetwagala tulinde Mau kuleeta biteeka bye baganda baffe mpuliddeko abagenda Arua mpa bagenda eggulu webale nnyo omulimu ogwo naye nga bannayuganda mwenna ndi wano bategeeza nti eno ye sizoni y'okukabala ebikata bya lumonde muguleeyoko ku nkumbi abatalina majambi yabo gagule abatalina bifumu ebisima ebinnya kutuzimba ennyumba zaffe ze twazimbanga zi ez'omukyalo muguleeyo ebifumu buli obusajja bwali tebulina na kyebumanyi baasobola okwetema ne busobola okusebulayizinga mu nsi zino ssatu rwanda uganda ne congo ne tanzania kati bwagala uganda ogitwalira ddala bwajja na miggo nga tebulina kyebusobola kyonna ne busobola bwa okwetema n'amajambiya nga tebulina na maanyi naye gwe alina amaanyi n'obwongo kikulembye okutegeera nti naawe osobola okukozesa ekifumu osobola okukozesa ejjambiya kubanga emmundu eziri mu ggwanga uganda tezisobola baffe balinda kubamala osobola tutta ffenna kyo kyenjagala okubagamba kati omutangalokoka endi wano bagolokosa nti atalina kifumu genda okigule atalina jjambiya genda ogigule atalina ate sifunayo ekiwabyo bino ebyasalangayo emiyembe akagulu n'emicungwa bana abasajja nabo balina omusaayi nti womutema guyiika balina omusaayi gulina omusaayi ate nga namutema nnyo okitegeera ekyo kyenjagadde okuyisaawo eri bannayuganda webale kuweereza sekalesa hala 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 nkali nyabu nawe jeba liku munange ya bantu bagambe nti bali kutujja nako dembe lyaffe eryatusomesa President Robert Kyagulanyi nti people power is our power nti amaanyi ga President Robert Kyagulanyi Ssentamu gamaze nga atusomesa ebbanga lyonna nti amaanyi gali mu bantu Mau ng'omuntu ali mu gatujjako nti amaanyi ga gonna gava gafudde ettogge
ebanga lyonna musajja wattu azze atusomesa nti amaanyi gaffe gali mu bantu bagenda gatujjako nga bakozesa omuntu omu ye Mao. Kyekiseera buli munnayuganda yeeteeke mu bigere bye ayambale engatto ezimutuuka amanye eddembe lye nti ligenda mmuggibwako mu bbanga ttono ddala mu kaseera mpawo kaaga. Mudde mu by'okutambuza ebitundu by'ekyama by'abakazi bannammwe ng'eggwanga lyammwe balitwala. Bannayuganda mudde mu by'okutandika okwerumaaluma gundi kino gundi kiri ng'eggwanga balikwasa Mao. Bano abasajja bamalirivu okukola buli kimu ekisoboka okweddiza obuvunaanyizibwa bwabwe okutuggyako eddembe lyaffe. Bali mukwata mu kawaayiro ka ssemateeka bajjamu akawaayiro kali lwakuba bakireeta indirect bajjamu akawaayiro kali akagamba nti amaanyi gali mufe abantu amaanyi gali mufe abantu nti ffe tulina okwesalirawo bali mu kutuggyako akawaayiro ako. Naye ku luno tebakiyisiza tebakirese nga kyaffe John Magezi eyajja n'atugamba nti ku ne bagikwatako bali mu kukwatako constitution ffe tuli mu bintu birala. Okutuggyako eddembe ery'obwebange neyanza nyetisha neyan. Hello. Hello. Sebo. Awo Uganda. Gwali kenda cheka bili sebo. Mwebale omulimu gwokola tata. Amina wa Uganda nawe bali kubera ko. Kale sebo. Kakati ze chenjagala okugamba bana Uganda. Nti omulimu esawa zino omulimu gwaffe okubera nga tununula ensi yaffe naye ekintu kye kisooka kye twetaaga ffe nga bana Uganda. Kwe kubera nga tukola ekintu kye bayita okudda okubeera obumu tetufaayo nti oba ovaawa oba ovaawa kasita obeera nga weeyita munnayuganda kyekino ekiseera okubeera nga mwekobaana ffenna nga tukwatagana omulundi gumu tujjewo bano abasajja abatujju kubanga ekizibu kiikino. Yesu bwe yajja mu nsi eno yagamba abafalisaaya n'agamba nti nno mmwe tebandi basinzizza musango sandi batabate omusango tegwandi basinze naye omusango gubasinze nti lwokuba mundabye ate ne munneegaana oba okitegeera kati amazima gonna gonna tugayina oba okitegeera ku ssaawa eno tuyina omusajja alidinze struggle tuyina abasajja nga balumbuye nga bawire abasajja abajja ne batuwa information buli lunaku information omulimu mugukoze kati ffe nga bannayuganda kyetwetaagisa kwe kukwata eno information gye tufunye tugende tukitandika okugiapulayinga tukwatagane muve mu bino ebyokukaaba tibango bakuttaka bankola ki bankola biki simanyi baagala kudd bano abasajja basajja omusajja alinga gwe okozesa example eyanzijja nange ejanjake evu ku maaso nti Museveni omusajja akeera ku makya n'ayambalandaweya nange nga bwe nnyambalandaweya n'asenya amanyi nange nga bwe nsenya amanyi ekintu kyayina nti ffe twamuwa omulimu nga bannayuganda n'abeera nga atukolera kyekizibu kye tulina bannayuganda tutwala pulezidenti oba nga katonda wano bw'obeera mu nsi zino kati nga America Europe biki byonna byonna abasajja ba pulezidenti servant is a civil servant yakolera mwe nti mukeera ku makya ne mumuggyamu obwesigwa ne mugamba nti tukugobye naye omanyi baakifuula kifuula nnenge kati ffe tulabanga Katonda ne tugenda nga tubagula bakomba bukombi manyuma onoosonyiwa okozesa ebigambo ebyo naye nga abantu bano badiikuula be balonda buli lunaku badiikuula bano bagundi bakenzo babebekulu be batuliddemu olukwe abo bonna bonna abaana badiikuula siba presidential advisor badiikuula kutujja kuffe kituufu. So nsembeeyo nga njogera bwe nti ffe tuve mu bino ebyokwekomama tuve mu bino ebyokugenda nga tweziribanga biki twogenda twogera obwogeza abantu nga batayinanga tulina okudda tufune tujje ekitiibwa kyaffe tukijje mu bikigambo tukiteeke mu bikolwa
kali sebo tuyanza nyo sebo kubo musajja ave munsi ya fi kali sebo wevali nyo muganda wange kali sebo. Alright, banda injera batagiza wano baka kusemba yu gowe na ngori mwana wa struggle salakantu kano katambuze omukulembeza afomaru batu chagulanyi senta mungu wetu haronda era gwe tukulembeza bulijjo twesigama ku slogan egamba people power our power nti amaanyi gali mu bantu era ye article namba emu esoka mu constitution kati Museveni ayagala ku bypassing article number 1 power belongs to people amaanyi agazze mu parliament bannansa tujjeko bunji bakitegeza ne president gwe tusuubira kuba tugenda mu obuyinza baba butujjeko nga bukwasizza parliament kati gwe comrade yali muso ali ku social media abadde agamba nti sime bichi tusoke tulwane tulio tufunyutye mau na bali tekiteke ekyo tusoke tubakwata kabadia tuzize article number one power belongs to people, people power our power, but tutakole ekyo tuba tukota kota mugalu mu tusoke tufune mau yene banne tubanyige let them seven wana agenda okujjawo article number kubaka ti article number one people power our power jituba de tutambulia ko nga slogan nti amanyi gali mbantu Museveni jagesa koko jao nga hita mumau. Atenga chetu watu kwa zisanti amani gali mbantu. Kati amani agara gatu jako aga kwa sepali ya mendi. Echo nga techikiriziwa. Mukasale mukatambuze. Muvembi ntubi yoku tambuza nuduzi. Muvembi ntubi yoku ya ambula parapase entalo. Tude kugwanga ni afiwa tu jako uinza kwa fei. Mukaba kume video wende tusinkare kusande. Mwela maa.